Yvonne Washika ngaweze jobu kulu 19 yali mu pocha n'ebiwondo mu dwaliro lya St. Peter's Clinic mu district ye Busia oluvannyuma lw'okutemwa temwa ba Fred Owundo nga mlanga kukoze sankola ya kizaala gumba oba family planning. Ono baya mutemya amagulu, emikono, omugongo nga yagezezaako okumutema omutwe era mu kwerwanako yataddeyo ngalo nga zino katono azikutuleko. Bino byabadde ku kyalo Bwerero mu town council ye Lumino mu district ye Busia. Akatoa panga ndo kwanza kunikata right leg, akanikata ndo alikuwa anataka kunikata kichwa nikaweka mkono. Sasa mimi kusikia tena kuongea naye nilisikia kama saa 11. Wakaniambia kwamba yule jamaa amekata mtoto wako vibaya, pengine unaweza kumpata au usimpate kama ni mzima. Kitegerekese ngenda kunyema bega omukyala bwe yagenda kewaabwe wabula n'aleka omwana we ow'emyaka 2 nga mukudda yasanga ba amwadde mwannyina yababeera naye. Okusinziira ku Washika, yene ba Fred Owundo bamaze akaseera nga bafuna obutakkaanya ku nsonga ya Washika okutandika enkola ya kizaala gumba oba family planning wamu n'ani alina okubeera n'omwana waabwe ow'emyaka 2. Sakufika huku Lumino nikamwambia nataka kwenda kuona mtoto wangu, akaniambia huyo si mtoto wako, tazama mtoto mwingine, huyo nishagawa sister yangu. Nikamwambia mtoto wangu tu naweza gawa aje mtu, na mimi ndo nilimzaa. Omulanga n'okwazirana byebyasombya abadduukirize abataasizza Washika ne bamuddusa mu ddwaliro era okusinziira kwakulira eddwaliro gye yaddusiddwa ono agenda akuba ku matu. Sajja amutemye nga bali abantu ba bucha abatema enyama mu bucha. Natemera ddala kufa ku bigere ng'alinya kati eri panga yandibadde ng'etema omutwe omuwala yagigadinse olupanga n'etema omukono. Wabula we twogerera nga Fred Owundo akwatiddwa era atemeza mabega wa Mitayimbwa ng'akuumirwa ku poliisi ye Busia. Abakulembeze n'abalwanirizi b'eddembe Busia bavumiridde ekikolwa ekyakoleddwa Owundo. Kubanga tebalina obusobozi bw'abaana babiri. Naye musajja yakozesa ekitamanyi eddembe lyaki ly'abakazi. Ebintu bino byagala okugezaako okusomesa abavubuka baffe bategeere nti abakazi nabo balina eddembe lyabwe. So kibadde kibi nti omuntu asobola okutuusa ku mukyalo obulabe ku lw'ensonga nti ageze mu family planning. Tukivumirira nnyo ffe nga abalanyizi ba ddembe oba human rights defender. Poliisi ekakasizza okukwatibwa kwa Owundo. It is true Fred Owundo is under custody of CPS Busia after having been arrested on charges of unlawful wounding. This incident happened on 3rd of June 2024. At around 0800 hours. Alipota ya polisi kubuzibwe misange ya kasembayo eraga nti emisango omutwalo gumu mu 1816 mu 1 gye jalopwa mu mwaka gwa 2023.